nti nti yavuddeyo okubeera nga exposingibwa but bayimbi bangi nnyo abalinyanga Bruno K abayimirirawo ku maanyi g'omugongo kati Bruno K ekyo kifaananyi kinene nnyo ekiraga embeera industry yaffe mweri nti omuyimbi takyasobola okubeera nga yeebeezaawo nga ye n'abayimbi betugamba muno sente bazikola yes bazikola naye tezikyasobola kuba sustaininga kuba mu examples ezo sigenda ku mentioninga mannya ne mulimu n'abayimbi betugamba abali established ennyo abanene naye nga nabo bakyali ku maanyi g'abakazi kubeera nga babasupportinga careers zaabwe n'olengera omuyimbi ngaabadde abalitatumusuubira kubeera nga afuna mmotoka n'ayingizawo kirenji rova number plate nga nagamba yabakadde ataano n'ogamba kikino n'okubakubamu kalikirweta n'olaba n'ogamba haha nga tekisoboka okitegeera bayitirivu nnyo bayimbi bangi nnyo abali fed up naye mu kyo nti Bruno K nze ng'omuntu I've known controversies za Bruno K okuba hit than Bruno K nyimba z'okuba hit nsinga ombuzeyo olimba la Bruno K olukubye hit saawa zino sobola kulimba ojjukira mama w'omwana oli sisiani sefi n'ojjukira mama w'omwana eyafa n'ojjukira kino n'ojjukira Faida Nakazibwe zezo hits zenya zaayinawo naye singa y'omugamba mu katalogo ye nti kati bannange Bruno K 2015 tukolereyo concert nga temulina nnyimba ze mugenda kuyimba nti fali era yamukola concert mba mugenda kujjayo Butambi obwo Nakazibwe Seth Simanyani nga bye mugenda okukubira abantu omwana fraka nta ye kariya ya Bruno K bwatu okikuto oyagala kitabusi agega amazima lekerawo sinkimanyi temugenda kirekerawo neka tukibagambe ko mulekerawo okubukira abasajja abali mu rai mu light abawala balekerawo okubukira buli wala bya celebu na janga agwira aba ne excitement eno simanyi oshegera tuddeyo oko kuwali ku ngeri gye tukuzaamu abaana na biki bye tubabuulirira abaana tubakulizeemu ku values ne principles okujewulira abeerewo ng'akimanyi nti awulira naye amala ali enaafu mwana ow'obuwala obaki okolebwa bwoti oshegera asobola n'okubeerawo nze kati kankubuulira eno senario nalinjirabyeko ng'omuyimbi nga tuli ku video shoot n'amala okwebaka kwono mu mmotoka n'amala n'abakugwa atwalali ebbali mu kiwarehouse at the same venue nga bonna bakirabye n'olw'okuba ye muyimbi wa kabi ne bakolanga ne bagenda maaso n'ebintu ebyo nga babikola ki kati ate n'abayimbi baffe wano simanyi oba ne mu nsi endala we kiri ekintu kye bayita okweatakingako valiyo ekyo kye baasooka ovaako era nabadde wano nga mbalaba bapaparasi mabanaboy agenda kujja wano ayimbira sente nyingi sente zaffe ez'eggwanga bazitwala biki sente ekisooka nga si zaggwanga sente za muntu ekyokubiri bw'osuubira otya okusolooza omuntu emitwalo abiri okujja okukulaba ng'akulaba mu ddansa buli nnaku ku bwereere n'omala n'ogenda mu evulonji nawo ne bakulaba ku bwereere n'omala n'ogenda ali nawo ne bakulaba ku bwereere n'otuuka n'ekiseera ng'abamanyiira ng'oviirawo nemisande ng'osobola n'okuvaayo mu sando ng'emu ya bulu endala ya red kubanga weemanyiiziza nnyo abaki abantu okitegeera show business bweba okuliyetinga show music akuliyetingira show n'omala n'ozimbirako bizinesi wabbali si byakulowooza nti sente eziva mu microphone nabiti ne performances tezimala sente eziva mu streams tezimala y'ensonga lwaki ojja kusanga omuyimbi ng'erinnya lye alikozesa okuinfluensinga products endala kati gwe future ye ya influencing oba okubeera ambasada w'ebintu otandise okugitta ogizimbirako ebintu ebikyamu ojjako era ku makyo yagala okuzimba bizinesi eyo naye nga abantu tebasobola gijjamu abantu tebaagala kuassociatinga nawe olw'ebintu byokola ki byokola okitegeera so Bruno K yimba bw'omala okuyimba zimbirako ebintu ebirala naye no repetition gy'ozimbye naye ejja kwetaagisa ofuna abantu abagenda okuyambako ogogola ebintu ebimu ku bino ogenda tuuka akaseera Bruno K yagala okukola ekintu nga weebuuza lwaki buli omu tayagala kutunulako kigenda kutuukirira mwano incidence kikulagirawo eskima Bruno K skima mu Luganda yandibadde nga omuntu eyeetega kuba bwe tuba tugendera ku bigambo bya muwala bye yatugambye because tetunaba kulya side ya Bruno K so tugenda kutwala perspective ya mukazi ebiriwe omukazi yatugambye nti Bruno K yamulabira ku kazini we era najja na parking emmotoka n'ayisaamu ebitangawaaza n'akwana omuwala ebiseera ebimu abalenzi abafuna abakyala abo abakulu abakyala be babatega omutego omuwala si ye mukulu nnyo gwe tugenda okudda atuyimbi si ye mukyala kale era Bruno K kati kitegeeza nti omulimu gwe omukulu mu mutwe kubeera nga yeetega kuziga wali biwala birina sente n'agamba kati Nakazibwe ono singa mwesibako nnyo agenda kumpererera n'okundabirira omwana wange sorry to say that but story eno omuwala kye yatugambye n'engeri gayi gye yeetegamu ennyo
kikulaga ekifaananyi ekinene eky'omuntu nga Bruno K. Opportunities nga bwe ziti atuuka n'ewaka ndowooza ng'alina ne schematics z'ekintu kyonna kyonna n'abala mu mwezi ogw'omusanvu waliwo ekiwala kino w'ekiti kiwala kya gundi ne gundi alina kalenda n'ogw'omusanvu kino kyenkuba w'ekityo so waliwo omuyimbi amuyita Drake nejaizi bayimba olumba bayita pound cake Drake n'agamba layini yanyumira nnyo n'agamba it's you know it's real when you are what you are okitegeranga agenda kugamba nti abantu balekerawo okufakinga kye batali Bruno K wadda online nakola motivational quotes ezo zakola olabira ddala omuntu ye yamalayo nti embeera eri very smooth gyali but when reality kicks in olabira omuntu nti no byabadde ayogera nyabadde akolera eri byawukana ku kyali kyonna kye kiri natutatu.